Yatuda wazala Moses mukodomi wange na yesaba omwana omuwala akwateko mukodomi wange mungalo n'omuko akwateko muwala wange mungalo abasinga obungi saidi kati nganze azala omuwala omuwala oyo bwajja n'ayogera ku muko omuko talina bbanga lijja kuwoza kati n'omuko bwafuna gwabuulira omuwala talina budde bugenda kuwoza batereeza ensonga naye we baatuuka beesootinga mwana wange nga n'ekibakuumye okuweerera abaana okutuyita okutuula wano bugumiikiriza kusonyiwa na tteeka lya Mukama ekkulu abasinga mulimanyi etteeka lya Mukama ekkulu kukola ki awali okwagalana tewali kigaana kambabuulire kasita okwagala kukulembera nga lyetteeka lya Mukama ekkulu ebirala byonna byenkola byokka bw'oba n'okwagala tokaddiwa temundaba nze njagala abantu mwenna abali wano nga Mukama ye mujulizi wange sirina bigambo bingi nnyo okuba olunaku lwa Moses ne banne naye mu bigambo bye nnina okukkaatiriza meseji y'okwagala abasinga mwenna mumanyi tetulina okukola awo munyimbiremu akayimba paati emu yokka nga bwe bubaka obuli mu kwagala tugende okwagala tukugumiikiriza ate ayina banywanyi be nga bw'ogamba nti mwami gundi mwami gundi naye ono naye era ayina kyakoledde mukono oba oli awo twandigambye nti ayina kyakoledde ekitundu kyonna okutwalira ki awamu gwe ŋŋenda okuyita nawulidde oli agamba nti mwami katimbo yandikudde sente n'azimbamu bikalinaabye sebo ne kino njagala nkwebaze bwe bali kuzimba mukono bakubireko engalo ez'amaani naye mukono banange edda yali alinga ati naye ssebo kati naye bakubuuza ekyo kyani nti nakyo kikyali nakyo kiki oli oti mukama ssebo nyabo nsabujjeyo kate baako mwami mutumba ne bw'otubuuzaako mu bigambo bina naye toyimirira wekka imuka ne kansala lugoloobi aga katonda mu ggulu bagenda tubuulizaako eddakiika nnya size eddakiika bbiribbiri bano basajja bakukyalo musajja munnaabwe ajaguza omwana we alina kyatuuseeko tetusobola kusubwa kuulya bigambo byammwe bibiri bisatu kasalugulubingasaisokulaba ata akazinda kaako mu bigambo bibiri bisatu dakiika zammwe nnya sebo wemusiwebale nnyo omukisa gwompadde njagala okusooka bannange tukubire ssekiboobo omukama waffe atutwala wano ekitiibwa ekiri wano kyetulimu esaza lyaffe lino lye lyawangula mu mirimu egikoleddwa obwo bwe bulungi mukyala nyanzi bwabaddeko bulungi bwensi bwe tuliko njagala okubaaniriza mu ggulu wano amanyi agange nze saamu lugoloobi nze kansala abakiikirira ku mukono central division ngera nze w'ebyensimbi naye nze w'ebyensimbi ate atakwata mu nsawo nze ntunula mu mpapula ndi mutunuulizi basebo ne bannyabo omukolo guno gwe tuliko ogwa muganda wange katimbo omuganda wange katimbo famire yaabwe tuli bamulirwana ku kyalo ate mukyala we mwanyinaze kati famire eyo tugimanyi nnyo nungi nnyo nungi ddala era bwobutu kyonna ngaoyagala okumanya nze ekinkwatako okibuuza katimbo kubanga abantu abamu
bagenda ne boogera ebigambo nga tebakumanyi nako naye yakulaba bulabi naye katimbo bwe yava ensuubi najja n'asenga nange nejja ne nsenga ne musanga ki eno ate nze mutwange bwe nasenga namwe ne munsemba ne munnoota ne mbakola ki ne mbakiikirira ndowooza mbakiikiridde ki bulungi kati bassebo ne bannyabo njagala okwebaza omwami n'omukyala katimbo olw'okusomesa abaana mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okukyukira abantu abalala bassebo ne bannyabo ekyobugaggaffe abaddugavu kye tulina oba bannayuganda ekitali ku bannaffe abayindi abayindi bawa abaana baabwe amagezi agakola bizinesi naye ffe ndowooza kati ekyobugagga kye tuliyinza okuwa omwana mu afirika wano kwe kusoma kubanga okusoma asobola okwesalirawo omuntu asomye asalawo talagirwa takola ki mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okukyukira abavubuka abaffe bano musaasizi mwozesa graduate today ssebo webale nnyo webale okusoma oweesezza taata w'ekitiibwa naffe ng'ab'ensuube kubanga ovansuube ozaalibwa nsuube oli muzzukulu wa gunju obadde okimanyi tioli muzzukulu wa gunju kati bw'oba oli muzzukulu wa gunju ffe ab'ensuube naffe tukukola ki tukwenyumiriza kubanga ffe tuzaalibwa nsuube eno twajja ku kyeyo bwe bakubuuza nti ozaalibwa wa bw'otambula ng'omuganda ozaalibwa nsuube kaakati ssebo diguli ogifunye oli musajja muyivu nsuubira nti kati gwe mwandibadde okukulembera okuyamba famire ya mugambwa mubaddugavu era kyendabye okukola famire ya mugambwa nnene naye abaddugavu tetwagala kukolera wamu twetematema muwulira famire zinga ezamalivaani zatandika dda mu myaka gya 54 na lugulu n'ogwaka zikola ki zikyaliwo naye kati gwe abasomye mugezeeko okulaba nga muzimba bannaffe bano ne mujja ekirala ekintu kye mugenda okusoma mugenda mu ofiisi zetambudde mu ofiisi bw'oba ne kadiguli ne mutuuka okugira luno oluzungu lwe muyogera hayo omuntu n'ajja mu ofiisi nga tomufaako tokyakola ky'omulimu ogenda okugusaba nga weegayirira naye bw'omala okugufuna n'olyoka ofuuka nga tokyakola ki ssebo ebintu ekinakutambuza ffe twatambula ku gundi ku kyaluuko nakyo kintu kiki kikulu nnyo bonoba ne guidance eyo nga owuliriza naye waliwo ababona bagenda babafuna emirimu mukama wo olumugambako no ng'akola ki awo tojja kubeera nabugumiikiriza ssebo ebyo byombi kumaliriza ebigambo ebyo bonoobikwata ojja kutambula nammwe abasomi abalala mutuuka ku birimu bwe batuuka ze baddeko ne bannaffe tutambuddeko n'ofiisi mbadde nikole nga mperekera kiamaani kuginze badde muyambiwe naye ng'otuuka mu ofiisi kiamaani nga yayagala kuyo emugamba nti don't shout keep quiet bana abantu y'embeera gyetukola ki gyetubeeramu naye embeera eyo tunaagivaamu tutya embeera eyo tujja givaamu omuntu bw'aba akuyambye naako omulimu kubanga ogenda ogunoonya ate ekirala ssebo ensoma gye musoma eno gye tugira mwe mulina kati okulyetinga emirimu tegikyaliwo emirimu tegikyakola ki kubanga bw'ofunye amagezi agakusobozesa okukola ki okubanga osobola okwekulira omulimu mwekolera emirimu egyaki bw'oba ogenze kulunda ng'osomye okulunda tandika okulunda muwulira ndowooza puroguramu waliwo omwami Bulemeezi yasoma ebyagundi ebyavetaavu kati is the one of the rich man in the country lwasi yeekolera biri tagenze kunoonyamu ki naye lwaki oba ne diguli n'otandika okugenda engatole etandika nodd eno nedono muve ku nkola eyo ey'okunoonya emirimu tandika okukulyetinga emirimu ssebo ne bannyabo abo abagraduate bamadde nzize ku batuuze bannaffe bassebo ne bannyabo ekigambo omukyala nyanzi kyayogeddeko buweereza naawe mukama bateesiteesi obaddizeewo mu kristo yesu mutusabidde amiina tuseeko wamu ne banno b'oli nabo era nyongera okwebaza maama ne taata abaayiya ne bakuwa erinnya Moses ekitegeeza nti Musa amakulu gaalyo makulu mangi nnyo naye nga wekiri nti gwe okulembedde banno mukisinzi kino eky'okusoma ddala kituufu Musa nsuubidde nti olina gy'otwala banno bannyabo ne bassebo abatuuze b'ekyalo kino ssaza n'ekitete mbeebaza okulabirira omwana oyo Mosesi ng'omwana omu yatugambye wano nti omwana takuzibwa omu naye era n'okusingira ddala baana mmwe
abava mu nyumba ya mwami Katimbo, mubadde baana bampisa, mubereka namwe tubebaza. Kubanga ebirundi mingi tumanye emize gy'abaana okufuuka baba mweyana ku kyalo, naye wa mwami Katimbo ali masanganzira we twalisobodde okufuna ebizibu ebingi abatuuze b'oku kyalo kino kusaza. Mumanyiko omusenze omwe yabeera mu masanganzira awo ne tufuna ekizibu n'abeera bamweyana. Ne mwami Katimbo ali masanganzira n'abaana be bano ne babadde bampisa obudde bwonna, y'ensonga lwaki tukuŋŋaanye wano ku mukolo omulungi nga guno. Ne baza abazadde mwami Katimbo, mama Flo, mwami Musitwa na mwenna abali awo bannange. Eriyo Moses. Nolwekyo mwebale nnyo mwebale ddala. Ekirala mbeera baza okumanya okukola ebintu ebituufu mu kiseera ekituufu. Okuweerera omwana buvunaanyizibwa bwammwe ate mukola n'agamba nti parents don't stand up. Ngenda omulaga essaawa n'atandika okulya. Kyava agamba abaana kandi excuse me still have time. Can you try is it? You better sit. Otule ngutunuzi abantu bagamba nti gwe byalemye biba byamulemye fe tuleke tugendewa nga tebamanyi makulu ga ddakiika abiri mu kibuuzo ekibitamininga obutemu mu kiseera kino ndi ku yunivasite ebiyo biyitirivu nnyo naye ng'omusajja ow'ekiwalata aŋŋanze nsoma n'abaana benkolaki benzaala n'olwekyo baanamwe beebaza okukola ekintu ekituufu mu budde obutuufu kati obuuze wa mutumba singa bagoba abantu babiri school fees ani tu mwebale nnyo ate nammwe abaana mbawulidde wano nga buli omu akozesezza omukisa guno aleme gwegomba mu maaso obutasoma bulumu okoze eki okuze n'olwekyo baanamwe mwebalire ddala okusoma ekyo nga nkimaze nakuze waliwo omuze ogugamba nti okusoma tekunnaggwayi eyo ntandikwa weeyongereyo naye abadizayini ng'okusoma baalina ensonga lwaki baakola bato ku P7 wumulamuko ku siniya 4 wumulako ku siniya 6 okusoma tekudiriŋŋana budiriŋŋanyi baanamwe manyi muli omuwulira ekyo kye mufunye mu kiseera kino eyadizayini ng'okusoma kimala awaba wakunoonyezaawo omulimu ebyokwesiba mulayini eyo buli lunaku n'osanga omuntu nga tawummulangako okuva yazaalibwa asoma naye ng'ali ku PhD ogenda okubakebera nga bye basomye si bye bakola. Omuntu eyateekawo ebeeryo kati Moses tulina kye tukunoonyaamu. Abazadde bakoze omulimu, ab'okukyalo bakoze omulimu n'abakusabidde bakusabidde. Tukusuubira ku ssaawa eno kutandika embeera y'ekisajja kikulu oyambe ku bazadde. Ku ssaawa eno tukusuubira kunoonya mwana munno era nga tukusabira nnyo Katonda akuyambe. Tusaba Katonda akuyambe kunoonya mukyala naye njagala onoonye omukyala nga mukazi. Ojo sotuwulidde mu kiseera kino nkwagaliza kunoonya mukyala nga mukazi. Obwo bwe butonde bw'ensi yaffe. Kyenjogera ekyo bazadde bannange ennaku zino abantu banoonya abakyala abatali bakazi. Ennaku zino bifuukanye ne mujja ku mukolo nga guno ng'omwana gwe muze okujagulizaako ebiviiri abisibye mulenzi bikoma eno empale zikoma eri gawuli yokka yezibisseeko nga n'ebigenda maaso bitegeerekeka. Era ku kyalo kuno tulinako omutuuze munnaffe omu omwana we yawasa omukyala nga musajja ku kyalo kuno ku kitete asisaza abasaza mu nsonyiwe ku kitete omwana yajja n'ayanjulira bazadde b'omukyala nga musajja ng'ate naye omwana muki kyomusangulunya ekibi kigwana wala bwe yamala omwanjulira omusajja we simanyi mukazi we nga musajja ne babuuka ne bagenda. N'olwekyo Moses nze nkusabira Katonda otambulenga obutonde bwe bugamba obeere wampisa bazadde bo ze bakutaddemu ekyayo kyo kye zikutaddemu Katonda akubeere otambule bulungi. Bazadde bannange era batuuze bannange ku kyalo kino saza mbeebaza olw'omutima guno omulungi gwe mwolesezza wano omwana tabeera w'omu
mama Floyd alina kuwa denyo gali wano moteti ye nebaganda be katetuliwo na ye mwe bali kujja mwe bali kuambala bulungi kuwesa mukolo guno kikiibwa buli ali ku mukolo guno alaga ekifaananyi ekyobuzadde mwe bali kunyirira mukama abampeera ekyonyonyonyonyo omukisa mweyongere ebbanga lyonna ate nammwe abakyaweerera mwenyikire katonda atusobozese okutuuka ku kino kubanga tetulina okuyitamu ne bw'oba oneekozesa ne bwe baalaba nakukozesa tusooke tufube tusomeko abatunyikiriza babulwe kyebeekwasa nti oyo bamumye lwakubatakoze eki talina biwandiiko n'olwekyo abaweerera mukama abakwatireko mweyongere nammwe abasomanga muli bakulu mugabanye olaba biganye singa kuweerera mwana ebyo byakoma mwebale nnyo mwebale edda Nobody knew my body. About women in Bane was a work was. Man of a swimming. I can say I can do a company. We were calling over the bag again, a plane now. You were calling over again. Yes. Abana Badako, Abana, Abatamuza came to someone in Mose, Babigayo. Now we will now only blame the Abano. Oje. Ndiye bauli. Ndiye bauli imba. Ae, ae, ae. I'm a winner, ae. I'm a fighter, ae. Ae, but today I'm telling you I'm good day. Saya pate, pate. Kuye tucheze. Sanyuka nange kuna wala Kerugode nawe Saya pate Mkuje tucheze Sanyuka nange kuna wala Kerugode nawe Bana bana Kalo za nipoli Bajendo me Bona wazi na mkuje Saya pate Mkuje tucheze Sanyuka nange kuna wala Kerugode nawe Jukira ekiseera ky'okulya mu kyo kyagenda mu maaso ng'ate bwe tukola n'ekirala ekintu okutambula obulungi. Munange yongera ku kudoboosi. Okusookera ddala njagala okutwala omusabu n'okwebaza Katonda asobozesa okutuuka ku lunaku luno. Kati gwayogera oddako mu maaso kati ne bakuba fokasi bulungi. Sanyuse okubalaba mwena abazadde. Kakati mmwe neddalinda ko jjamu. Teri bukulu butafiiri Katonda bukwasika omuzindaalo ng'owaali ku seeni eri. Yes. Kwakojja okuteeka awatu kati atemu okwogera empola. So, Moses, kulaba change eno mu bulamu bwo. Moses, tebibadde byangu, mubadde mu challenges nyingi nnyo nnyo. Njagala okwogera nga Moses andaba. Moses, tebibadde byangu, challenges nyingi. Zesa sobola kwogera sawa zino, malayo. Naye sawa zino, nze mmanyi, era sobola okulaba bwate tumuli. Moses. Moses, mani mukulamu wali wa setting a goal. Nze mani kubanga mbade mukwano kwa kwatula wansi, no setting a goal. No manya chicho ya gara, no manya ne wa jogenda. Moses, nze che mani to wangu de bwangu, wabula de bwangu. Nze kato kutuwa lo msabu no kwe waza, abazade,
bagadians, Quebaza, would you want to chin no more with your mother? I take his part. Obakoze, how small it is, Nanga, I take his part with Lamba Moses. Quebaza, Quebaza, Dada. Moses, Zoga and Zoinazo. Oba, certificate of me right now. Certificate is of Fredinga, or Napoleon twins or Dragon. Oba, churches of which it took his or Echawala, Mobula Mobo, Shotimani. Name Moses, Togena Pedagra, or Japu Jokira, Gomon to Afayo Edabalana, or Japu Jokira, Gomon to Ayagala, Abalana, Ada, a little Abada, Okuli, or Bulunji, Abadi now. Moses, Tagaloka, Babino began that Edipo, Moses. Moses, Bella Wamazima, Edipwe, Gwenga, Omutu. Bella Wamazima, Edipwe, Jonah Koma, Okubela Wamazima, Edipwe, Mani, Dodo Koma, Okubela Wamazima, Edipwe, Omutu. Bella Watsa, Moses, Yagaliza. Edipemo could be to Chaman, Edipo for a mass. And Dagalok sent there, Mira Padina Pacoya. I know what it means. Mwazara umuranye, mwazara kutwanjise warrior, mwazara atafafa kutwanjise daihaji mluzungu, atamalaga kuwa. Nze mani, badene Moses, nisomye na ye, tuteko kutesikie muna ye, ila manche chiri, ila mami nedadi kwebaza. Chendagaro kusembiayo. Tosu ngato nasembiayo. Obwedda nti ndieno neno, nendiagala wikunga. Ono musisinkana wa. Onansonyi wa naye munana musisinkana wa watufu. Bayimuke bino byetaako oyimiridde bulungi. Wanga hajojijoji. Nasomanye Moses. Wawa. Wa musinya 5 paka musinya 6. Kale, echezo nzo. Ho, kaweleko muganda wa Moses. Ye yalinga best friend wanga kusomero. Twasomanga naye twatulanga naye ku desk yem. Ngeranze nali nebakanyo. Naye ngapo zukamam. Linda. Ho, the best friend. Ya kuzuku sana. Weka. Waha. Walaba katsiba tibyayo chintu. Chimande nonya akayunge kali mudda wa. Aha. Bona nyanyamba nyo. Era okuyita kwange. Kubanga twa majori nga mu economics. You can't. Neanziza nyo okutwala omukisa guno okwogera eri bazadde baffe abatuweerera era ndimusanyufu nnyo ku lunaku luno era nga njagala okutwala omukisa okwebaza bazadde ba Musaasizi Moses maama ne taata oba maama aliwa mwebale nnyo kuweerera Keefah kubanga nze ne bannange twali tusoma naye mu secondary Bishop Senior School Mukono netusangibwa nga nze nsomedde ate mu kibuga ne kinyama nti Keefah ate ng'abadde ndi ku muliraano wa Lyendejje era nga ne twesanga nga ebintu bye tubadde tusomerera bye bimu ngera luno olutalo tululwanye babiri musomye biki abadde nkola akweka nyinze abadde nkola diploma in computer science otyo ate yabadde nkola bachelor's in information technology naye ngera ebintu bye bimu era olutalo tululwanye babiri mpaka watuse ku buwanguzi 7 mwebale k
kazi. Oh, yon ni mama wa Mose. Ah, avudde. Ole tata wa Mose. Eh, aye tata kwamba esimanyi ne mama yata mama. Dawanu. Joyce yona buli kizimbe tola be chitutumuse. Ningine. Ta ingine ya bizimbe byokka na abana babo soma nabo. Mose ayatya. Mose simusanze munyo buzibu. Mose abadde omuntu omulungi. Omuntu afayo, omuntu awuliriza, era nga tubadde tukwatagana wamu, nze wamu naye, mu buli kimu, ya sente, ya kusoma, buli kimu. Yes, sir. Mwebali nnyo ddala. Bane mukubireko abasoma ne Mose mu ngalo kwatalya. Aisha olina limu nga lya ddole mwana wange. Aisha na Chiwala. Oh, Muganda. Awangale sawa sasa. Samye ne Keefah ekabwa hai. Yongera ko kudobozi. Aye. Chowa ina byata yogedde. Ocho. Beka byogere. Tusame de kabwa hai. Siwang. Wali chiboko. Keefah yagumira chiboko banange kambabulireko. Batukubanga chiboko na ingu gamba muno mna enjwela tumareko. Esimeleze tuagenda konga mna eba kambwe. Abasinga tuwajo ini nga kwechosi. Katuma njitega nuga international. Mbele nuji. Tutukeri nga chifare nyoka. Orugo gamba Keefah. Njwela tumareko. Mkulepa. Banaba naba mbe mlaba wanubami. Baba kubanga. Nebaba yune tulaba webakaba. Naye Mungu atusaasidde, Mukama atusaasidde, bazadde baffe, mbeebaza nnyo omulundi ogw'okubiri.